Wakati mu bukubagano obungi obaddewo wakati w'eggwanga erya Uganda ne Kenya, Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa afubye okulaba nti afuna ba mediator okukakkanya embeera eno. Entabwe yava ku mafuta aga Uganda ge yali yagala gaberenga gayita mu ggwanga erya Kenya mu pipeline yaabwe gaberenga gatuuka wano. William Ruto muntani kwa twali tumanyi munywanyi nnyo wa Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, wabula wekyatuuka ku mafuta yatabuka n'afuuka ekirala. Era ebigambo byali bingi ebyayogerwa mu Kenya, ne watuuka n'okubeerawo load shed obw'okuggibwako kwa umeme oluvannyuma lw'obutakkaanya obwaliwo, ng'akabonero akalaga amaanyi nti ffe tubagabirako ku umeme bwe tuyina mu ggwanga, n'olwekyo temuyina kwewanika nnyo nammwe kugaanira mafuta. Mu ntandikwa Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yali addukidde mu ggwanga erya Tanzania, omukyala amanyikiddwa nga Samia Suluhu, ono nga yeyaddira mu bigere bya John Pombe Magufuli oluvannyuma lw'okufa kwe au mule mirembe. Ono nno omukyala bakolagana bulungi nnyo n'omukulu owa wano, era enteekateeka yaabwe badde etambula nga malidaadi kuviira ddala emabega, ng'era mpaawo muntu yenna yavuddeyo kubaawula. Ku mulundi guno they had fallen out n'eggwanga erya Kenya, era nga eggwanga erya Kenya entabweva ku ki baagaana ennyonyi okuva mu ggwanga erya Tanzania okubeera nga erandinga ku Jomo Kenyatta International Airport. N'omukyala atwala eggwanga eryo n'agamba nti bwe gubanga bwe gutyo bwe guli, nammwe temuddamu kuleeta bantu bammwe wano nga muyita mu mpewo oba mu bbanga lyaffe. Era waaliwo embiranye y'amaanyi wakati wa Kenya n'eggwanga eryo, wabula Tibuhaburwa yabiyingiramu n'afuba okukakkanya embeera. Era oluvannyuma lwa Kenya okubeera nti yali egaanye pipeline yaabwe okubeera ng'eyitamu amafuta ga Uganda oba any petroleum product, Tibuhaburwa yaddukira ku muliraano eyo kubanga n'amafuta agagenda okuggibwa mu Lake Albert gye gagenda okuggwera, era gye bagenda okubeera nga bafunira final product. Era ne beeyama nti bakolagana bukubiriro. Wabula engeri gye kiri nti ffe nga Uganda we are a landlocked country, tetuyina mwalo guleeta bintu kuva mawanga malala. Twetaaga Kenya nga gye nkomye okwogera, newankubadde nga naye twetaaga, naye ebitundu ebingi ffe tugyetaaga ennyo. Era oluvannyuma lwa meeting empitirivu, Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yawabulwa okubeera nti atwala William Ruto mu kooti ya East Africa. Era bwe yamutwala mu kooti, kooti nevaayo nebiyingiramu, era William Ruto neyeyongera okomba kwerima. William Ruto mukomba kwerima, ebintu bwe twogere olwaleero birabika byateredde eri Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, kubanga bwe byava mu kooti byadda ku levo eyatukkaanye. Bwe badda ku levo eyatukkaanye mu ntandikwa Yoweri Kaguta Tibuhaburwa amalala ge yali ayogera n'agamangi n'agakkakkanya, Ruto n'amugamba otwetaaga, naye tulina okubaako endagaano gye tukola egoberera emitendera nga togenda kutwala byaffe mu lukujjukujju, kubanga bano bemula ababadde n'enkaayana ku nnyanja Nalubaale. Era ng'ennyanja Nalubaale waliwo paati egenda mu Kenya ekyo mukimanyi bulungi, ng'abantu bangi balwanira awo, eyo n'enkaayana temala. Babadde n'enkaayana mu Northern Uganda oluvannyuma lw'abatulukana n'abantu abali eyo mu Northern Uganda ab'engulu okubeera nga bakaayana ku wawe balina okulundira. Mu mbeera eyo amafuta finally Kenya evuddeyo n'ekyadi meeting ne gavumenti Uganda yaddemba okuyita mu pipeline yaffe, naye nga tulina endagaano gye tulina okubateerawo gye balina okubeera nga bagoberera. Era wenjogerera endagaano eyo tennabakubwako kya mulubaale oba tennabakulabwako, naye ebimu ku byentegedde byempuliddeko mu gw'omu nkuubo nti bamuwadde emyaka gy'alina okubeera ng'ayita mu pipeline eyo, kubanga bamumanyi bulungi nnyo nti ye bw'atandika okukola ekintu efuuka habit, gufuuka omuzo gutagenda kukoma. Kati beeraliikirira era ne mu ntandikwa kye baali bagaanidde nga bagamba oyo omukulu bw'omuwa ekintu otandika okukikozesa ayagala lubeerera abeere nga ayita mu kyo, nandi kino okufundikira ng'akitwalidde ddala. Era bannakenya baalaga obwegugu ng'obungi nga bagamba Uganda okuyita mu pipeline yaffe Tibuhaburwa jagitwalira ddala. Kati wenjogerero olwaleero giga mauli egenjagala okuwa nti kyaddaaki William Ruto avuddeyo n'agaayiye nfaaki kamuleka ayite mu pipeline, ate agenda gikolako ki? Agenda kujetikka gitwala, naye
ngenda mule kaite munga tuine endagano ekoleddwa etagenda kubera nge yingirira bali abali janga mvuddewo tinebo jibe miyaka 5 lero nga mvuddewo tagenda gama nti nno nakole endagano na enti pipeline ya Uganda aa kakati mumbere eyo baganda bafa bali mugwanga erya Kenya laba trading irayo kinonne mukuruddo olwamwe kibakolera kuba abadde wembiranye ya amanyi wakati ku border eya Uganda ne Kenya ngere bintu okuyingira wano mu Uganda mitawana myerere mulabi amanyi agatereddwa oyu RA nenge ntabweva kuki ntabweva kubutakanya obadde wakati wa gwanga erya Kenya ne Uganda mu banene mu government aba babiri era URA eri mukolera kubiragiro byatibuhaburwa nti byobugagga binje biyingira okuva Kenya okujja wano naye ate tuyina okubikyajinga omusolo mungi birekerawo okuyingira kino kibadde kya affecting abana Uganda ne wankubadde kibadde kya affecting abana Kenya naye bana Uganda babadde affected nnyo nti product nyingi okuva Kenya URA badde tekawo embeera obutaganya bintu ebyo kuyingira wano kakati wenjogerera I hope wajja kubera huko ka improvement akatono tono kubanga abantu bano babadde be punishinga indirectly buli omunga aboneza munne nti okay nkuwa umeme all right kamukujje koko katono tulabe nono nagamba okay oyine ebintu byoleta mu Uganda kale kankunyige nono nagamba nti a nafe katulekerao okubako byetukuleetera wano kwegamba mu mbere eyo Uganda ebadde efirwa kingi kuba bintu byonna ebisinga obungi wetukozesa wano biterayita mu ggwanga lya Kenya okujja wano. Naddala ebyo ebiri crucial n'ebyo ebintu ebirimu obujjanjabi particularly bitera n'okuva Kenya. Kyemuva mulabanga n'abantu bangi abalwadde nga bali mu government bava wano gende Kenya ofuna obujjanjabi. Kati wabeerawo obutakkaanya n'obukubagano wakati manga gano gombiriri kiba kibi nnyo era kiba tekifavaringa fenna. Kuruda rona. Nolwecho, njagadde gaba wago na kugaiteo mugategere ninga bana Uganda mweyongere nnyo okubeera nga mukimanya. Nti government yeno ebirubirwa byayo bya kubeera nga bagaggawala bokka. Nti ne pipeline yeno gye bali mu kwagala okuyita mu ya Kenya oba gye baweereddwa authority ne permission okuyita mu gwenga mu na Uganda toyina wogenda jifuniramu. Kubanga era amafuta gagenda kweyongera kulinnya. Bibanaleta monopoli nga bibaditamininge bei ya mafuta wano. Nga tewali makampuni malala galeta mafuta. Mugenda kulaba nge bei erinya buli unaku olucha. Ebei ya mafuta jeko molinya. Egenda kwa affectinga buli kintu kyonna ekigulibwa mu ggwanga. Buli kintu kyonna ekigulibwa mu ggwanga kigenda kwerega empiya. Kati mweteketeke mulindire ebijja abankumire. Sheikh Ashraf getambudde naye munonye ko ku namba ye. Gwe na inembera mwite itali nunja kulombere dua. Oja kubera anga oterera. Mbagala nyotu dingane mufidi edako mbere bulonji. Mweraba.